imaamu mu kikolwa kyonna tebamusookera ddala, tannawanika mikono owanise emikono. Hadha khata'u, nabi yagamba ama yakhshawna, abantu abo ddala tebatya an yuhawwila Allahu ru'usahum aw suratahum suratul khimari khimarun. Abantu abo abasooka imaamu mu kikolwa kyonna tebalina nsonyi Allah bajja mukabbulinga nsolo gibayita himaaru. Bonna buli golaba himaaru genda kulaba haji omani hajjati bagenda kuvaayo nga himaaru eitha mutwe oba ekisooka imaamu mu ayi fi'lu min al af'ali salat, mu kikolwa kyonna ekiswala wosookera imaamu Allah agenda kujjako ekifaananyi ky'obuntu yawma alqiyama ate nga bakutwala mu muliro. Idhan tosooka imaamun mu kikolwa kyonna nga tannagamba nti Allahu akbar gumiikiriza. Ne bw'onoomusooka tojja kumusooka kutola salaamu, ne bw'onoopapa otya bw'ogaye nti sale mangu tojja kumusooka kutola salaamu, era ojja kuddawo otuule paka olanaga nti assalamu alaikum wa rahmatullah kati opapa olaga wa ayuha nnaasi. Idhan si kituufu, kibi nnyo mu mbeera efaanagana bwetyo.